your religion, your politics, your whatsoever, your belief system doesn't determine your value here on earth. Maybe in the next one, but it is your growth here on earth. It's your growth and your relevance to your fellow humans. Value. Value yo, the amount of value produced mukasera akamu. Kisinzira ku ddaala lyotaddeko esira okubanga ofuna ekitiibwa oba obuzito obwo muggwe. Ne bagamba omusajja oyo kale yali bw'ati ne mu myaka etaano asobodde okuba nga aliisa ekyalo kino, nga ataddewo bino webiti ebiyamba abantu be, nga akoze, tujja kusoma masa kye bayita the African Traditional Constitution, tubere nga tujekenneenya. Ataddewo embeera bweti, eyo ye value, the amount of value produced at a certain time depends on the level of focus used to attain it. Naye nkugamba mu ba time wasters abatuliira obudde, those negroes abatusika okudde emabega nga tugenda maaso abaganye okutegeera, time wasters are life wasters. Life wasters. Mkitegeera? So what do we need? I told you twetaaga okufocusinga n'okuconcentratinga okubanga tuli ba mugaso mu bulamu. We need to focus and concentrate to be effective in life.